jibu lwa wulira ngagaira tuulira gwato wulira nokusingawo gwe wagamba abantu ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah nobagamba nze ne maama ffe bakatonda siyenze Allah wandyamu olukwe nakusindika mbandu obagambe bansinze bwe watuuka eyo wabagamba gwe ne maama wo bwe basinze mwe babiri nze bandeke kyogerwa ekyo kibuuzo kiri wano ate wallahi billahi tallahi tugenda kukiwulira watammat kalimatu rabbika sidqan gano mazima meereere teri atajja kukiwulira mu lulimi olulibeerawo obudde obwo yegwe yagamba abantu bano bonna nasiisi w'abantu mu America, Uganda, Africa gwe wabagamba baleke Allah nze basinze gwe ne nnyoko Isa agenda kuba mu buzibu tulinda kibuzo Isa ekibuzo kifulumya ansa gye tulinda kola Isa agenda ga subhanaka okiŋŋambye mukama wange okiŋŋambye nzivunula Quran ya Luganda sivunula Luwarabu gwe lw'osuubira nti okiŋŋambye ssebo mukama wange ng'oli wanjawulo wayawukana nyinza okweteeka mu ngatto zo nyina wenja mu ngatto zo kankubuulire ma yakunu li an akula ma laisa li bihaqin kyali era kikafuuwe gyendi okubeera nti nsobola nga nze ku feva gye wankolera n'enzaaliwa nga sirina taata nga gw'okirimu n'enjogera nga ndi muto nga gw'okirimu nontaasa abalabe bange nga baagala okunzita n'onteeka gy'oli nga gw'okirimu wallahi nkakasa oteekwa okuba omanyi kyennasomesa okimanyi mmaze ne gy'oli eyo mu woofiisi y'ebbanga ddene kyennasomesa okimanyi era sikakasa nti ombuuza lwakwagala ansa wabula nkakasa nti ombuuza olw'okulumiriza abaawaba obakitegedde wallahi allahuma obuuza nze toyagala ansa yange ekyo nkimanyi wabula oyagala olabe njogera ki ng'obu okulumiriza abaagira ki kyeyagambye olunaku lw'ekiyama agenda kubawaako obujulizi nga buyita mu ngeri eyo kubuuza kibuuzo mwe mutegeerera ebyammwe ansa gye bagenda otutuwa yebayiwayo obayegira ki naye byonna byonna Allah gyambuuza yasinga obitegeera wabula mmwe ayagala mutegeere ngamba ki gye muli nze ngenda kubawaako obujulizi ye aya eri gye tusonse okusoma wa yauma alqiyama yakunu alaihim shahida obujulizi bwe buno kaakati bugenda kuyita mu question and answer ansa yegenda okubalaga nti atuyiyeeyo oba atujjeeyo nali sisobola busobozi kuvaamu kigambo kya bulimba ng'oŋŋambye okwogera amazima eri abantu ekisooka inkuntu kultuhu bw'ati bw'agenda obyogera nga bwe tubyogera mu lulimi lwe balutegeera ffenna olulibeerawo inkuntu kultuhu bwe mba nakyogera nti baleke okusinza gwe basinze nze ne maama faqad alimtahu ombuuza naye wakimanya okimanyi tolina kyotamanyi naye tombuuza nti oyagala kiki omumanyi ombuuliza lwabawuliriza talam ma fi nafsi ebinkwatako byonna obimanyi wa la alam ma fi nafsi siina kubikwatako kyemmanyi innaka anta allamu lghuyub tolina kyotamanyi byetumanyi nebyetutamanyi byonna obimanyi nsazeewo okuyita mu tafsiri eyo kati muli alinga afiiringa eyo ennyanjula y'ekibuuzo tanayanukula kibuuzo
akyali ku kiggula lujjita. Naye ekituufu kiggula lujji yamaze dda okutegeeza abaamisalaba nti twaluguddemu dda. Kagenda okuleeta. Kati tulinda ansa abadde ali mu nnyanjula yaki? Kiggula lujji. Asetinga ansa. Manyi buli kintu kibaako mukaddima. Introduction. Kati abaddemu akakunkuno ekibuuzo kino. Ma kultu lahum wallahi sibagambangako illa okujjako ma amartani bihi kiwa naye olaba ekibuuzo lwaki kiibakiiba bamugambye gwe ekibuuzo kiri very clear gwe wagamba abantu gye nakutuma n'abaddawo nga Muhammad yazze tikemusinzanga ebirala musinzanga nze ne maama muleke Allah yakola eggulu n'ensi yali ayina okugamba nti sikibagambangako naye era bagyayise musobole abaseetinge buli omu aggwemu akaki okwokulandagga bakiyita itnab okwokulandagga kwakwongera kukuttanya nsonga tolowooza nti tatamanyi kwanukula bibuuzo naye ayagala amalemu omuntu buli kasonda akakunkuna agenda okuwunzika agenda omusajja atuse yaye omusajja atutte agambye nti makultu lahum ze sibagambangako illa okujjako ma amartani bihi nabagamba kyewandagiro bagamba ewo wonna kulandagga ansa eri very clear yali badde ebigambo nga bisatu naye wallahi omuntu buli lwalandagga aba ayina ensonga akumaliremu ddala kaki olina kyewaŋŋamba amuru minallah olina kyewandagira webalagira ki wa ausani bisalaati wazaka nabalagira genda kusaala era bwe nakomyewo mbadde mizikiti baabo babuuze wamma ababaddewo nga nkomyewo ababadde ku mulembe gwange nabagamba ki kwokyambizi mwazookya tewali neemu ekyokubiri emisalaba mwajaasa twajaasa ekyokusatu watta omusajja eyali anoonya ensi n'otuzze ku mulamwa mubadde musaala ffenna tuli basiraamu ulira entiisa ulira entiisa abaana baffe bonna basiramuka omusajja yabasiramula nga tufudde entandikwa y'okubasiramula nga engeri gye tutandise okugenda ku kiyama etayiri yo yawedde dda ejirisi ebadde batiise eyo yawedde dda kati basala buto isa agenda okujja bakusanze oteredde abaana ebintu babiyimbanga ebyekiyama bakusanze oteredde balebulandi bonna basale babisipu basale abasirikale basale abato basale isa agenda okujja nga ekyejirisa kyo kyava mu ddiiro oba kitegedde emiziki tegiri ku buli kyalo tegijja nakutumala ku just crossing abu crossing the road allahu akbar allahu akbar banaiba bonna ensi egenda kube gumiikiriza bugumiikiriza balibeerawo bajja kiraba fetubirabira wano nakugamba nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yajja yasanga obuzibu ng'ali mu mpuku bwe yajja ewa mukyala we namugamba mbikke ne bamubikka omukazi teyatuula butuuzi yagenda ewa kitaawo omuto waraka bun naufal n'amuyitiramu nti owewange bimubaddeko muzeeyi ng'asoma wano wabirabira genda omuyite amugamba ni mutabani kiki nti omusajja anyigidde mu mpuku nti agambye atya nti ekra soma mulaba wano nahabwamaze akunyiza emirundi emeka nti gibadde esatu ngirabye aha omukomekereza otya nti mugayi simanyi kusoma ndi nkalaba naha bigenze okuggwa nanta kumulaba aha kakali muzeeyi wamulabira wano nga bwe nyumye ebyayisa kati wano tanajja naye mbirabira wano muzeeyi naotandikaga nti nkulabye oyo akunyize ti totya haza huwa namusu alladhi kana yati musa amulabire wano yali wabwino oyo akunyize abadde mwoyo mutukuvu yajjanga ewa musa naye mwana wange ng'ofunye obuzibu shamba mulamu mbadde ndi naawe amulabire wano kati ebyayisa byonna ebyekiyama biri wano
oba okitegedde oyo nobuyino yajja yatujjirira byonna ate allah tumwebaza wallahi yatuwa yagamba mbawadde ekyengera busiraamu ekikukubira netooki ebiribeeraku emboozi y'okutyama diini ki erikubuulira ebiribeerayo tuliyambala engule wano oliba okyajambadde oba ojagala ojjambala swala omwana yagamba ndi obusiraamu swala nodi kakati bambi bannaffe bali badde basiraamu kadda naye ensomesa gye tusomesaamu obusiraamu ebatiisa kati allah akoze settings obulamu abutaddemu bu app obupya ka application number 1 kutayirirwa isa kireke mukaluubiriza nnyo genda wala application number 2 emizikiti giri ku bulijjo kogagendwa ga nti buli muntu asaalire ewuwe tetujja kusaalira ffe ennaku supulimu buli muntu basaalire ewammwe ng'ekintu kyekola kyokka giri ne mu lujja bwatabudde simanyi olaba agambye ati ayisa katuwulire emboozi ya isa nti sibagamba nga obujawo kyewaŋŋamba kati tulinda nakugamba ki ekyo ekibuuzo kiyingirawo nabagamba atya aniibudu llaha rabbi nabagamba kusinza allah nange ye mulezi wange yeya obulamu bwange bwonna yabubadde mu rabbi nnaasi nange ndi muntu ali naligambye abantu nga rabbi nnaasi ababaddewo ngaekiyama kinatera okutuuka nga nkomyewo phase 2 second round bampaako obujulizi naye bano abaliwo nga sinnajja wa rabbakum nabagamba nti musinze allah ye mulezi wange era yewammwe wakuntu alaihim shahida bwe nali nkyali mulamu nali mujulizi kubonga buli kaseera mbatereeza madumtu fiihim ebbanga linabamalamu nababalamu akaseera nebagala okunzita nontwala falamma tawaffaitani bwe wamala okunteeka eyo gyoli kunta anta arraqiba alaihim nabakulekamu nga gwobalondoola gwewabasigalamu naye be naliiwo nali nnwana nabo kubatereeza wa anta ala kulli shaiin shahid nkukakasa buli kintu kyonna kikolebwa wooli oli mujulizi ku buli kintu kyonna kikolebwa olaba intuadhibuhum bw'osalawo bookye fainnahum ibaaduka baddubo wallahi toba na musango bw'oba obookyeza oba obookyereza ku mazima avaayo aŋŋambye namugambako nti nze katonda aveeyo aleete layini n'olayini aleete layini nga nagamba nti katonda yenze neyabagamba bwe mubanga musaba allah muyitanga mu linnya lyange aveeyo nga tasobola bawa nga musabye kujjako nga nze mazimuise munzi aveeyo nga matama bino byetusoma nno sibo mulimu ababiwulira kukakana nga bafuuse lukumaani allah baba yakuwa ettaka egimu mu mutima walbaladu tayibu yakhuruju nabaatuhu biizini rabbihi ettaka bwe ribaddamu netuyiwako bino ogenda okulaba nga ebibala bigiziiki byesegawa wesegawa omumanyi nagaye nti abayindi mbadde sibamanyi nnyo segawa abadde mbu abadde mu basereebu bwekiri naye gwe sereebu okuva mu bwasereebu naaleka eduniya obwasereebu gwe nga buli nga bunyuma abantu bonna ne bakulinda abategera n'abasiru abatalina sente ne babeera ebweru abalina sente ne bayingira wakiri oli abeera ebweru naye nga takulaba tayingidde naye ng'ali bweru era kali tali wakawe nti yebase tayingidde munda wabula ali baina manzilatain la fi dduniya wala fi l akhira tali wuwe aye tali munda bainahuma barzakh la yabghiyan yali mu arafi ewakadduseeyo balowooza ali mundongo ab'omundongo tebamulabayo balowooza alika naye ali wabweru ku bibaati
ye wazinira agambe yosega wa yakuba gwo kuchakaza umma yonna neeta salo kiita mmere Allah abantu bagandi haya ala sala nga bagandi sega wa yagera okuba akanda ha oba nfu bwavuka fe inni dhahibun ila rabbi nze mpemye ngenze eri Allah mulimu abatema gwezindu kuzisiga wa wama wa sinzira kuchu kusira muka ajaga teja seko no nakula mwomu wumbo naga ntade ne chato uchimanyi chato uchitegira nebavu managa mvu me inni dhahibun ila fafiru ila Allah atema diri Allah wa anibu ila Allah na wakamba nti mbobabu nereza obakumura mua kuwangi chitufu ba befera bokana bokaba pasta bakubaba ntu imigo kati la wala wala kwa kati ababa bakubigo gani agaba kube mama gwoto ina simu omulembe kujja kutuka nga taina simu ya WhatsApp obusimu bwabazi mabega bakuba kati subhanallah edini elimu kubwa baba kubira bwerere omusajja alinya ku mutwe gw'omukazi ategeera obulungi nojja ne chupa ya soda n'akulinya ku mutwe n'ajikuyiwa konga okugulu kuli ku mutwe ogwo wala mwali n'okiyita mmere n'ogesimu wala mwali n'okiyita kya muzanyo ate asaali tagenda eyo soba kugamba naba ate boba kuwandulira malusu bakugamba simula mutwe bakulinye mutwe bakuyiride soda olya kukuzizo omuchere kira sene meka kuduka fetulya gwanya wala dhalin muchinyiki lonyo chisaba Allah tutase kubuli abajiragi kubula kintu kibi nnyo into adibuhum bobocha fa innahum ibaduka kasaba dubo toba na buliaza amanyi wona bobobocheza lwaki sibagamba ngako bintu ebyo bibamanyi gye babijja wa in taghfir lahum bosonyi wano bawejjana fa innaka antal azizul hakim kubulicho noli wa amanyi ati tokola nsobi tokola ki tokola nga ku nsobira tekiri baawo ate oli w'amaanyi tewali kiyinza kukulemerera qala Allah n'agamba hatha yaumu yanfau sadiqina swidquhum olwaleero olunaku amazima gagenda gasa bannanyinigo amazima esaawa egasa bannanyinigo yeyaleero wama wagambo tenaga nti maulidi tuziteki nafi nagamba nti zigende mmaaso kumwembe yali ku mazima agenda kuganyulwa bamuzeeyi bajja ne bakikakasanga tuli bamuzeeyi edda nze nali muntu wa bintu ebyonyi bwe twamalanga twawunzikanga bwe tuti sadakallahu sadaka smasi kyali kuko bana abasajja babijjako abasaudi bateekako birala kati naye fe twasomanga bwe tutyo sadakallahu laliyu lazim wa sadaka rasuluhu nabiyu lkarim wa nahnu ala dhalika min ashahidina washakirin walhamdulilahi rabilalamin wabijjukira ebintu ebyo byali bigamba bitya ti sadakallahu byetusomye bino byonna amazima miriri yanfau sadikina swidukuhum amazima gatuse okugasa nyini golwaleero lwamalanga okusoma Quran sadakallahu bino byonna amazima miriri wa sadaka rasuluhu nabiyu lkarim ne nabbi yatugamba nti buli bida yakubuza omuntu yayogera mazima butamanya bibula bwe buzibu naye twesibanga enkoba mu bulago sadakallahu Allah yogera mazima sadakallahu laliyu lazimu oyo wa waggulu w'ekitiibwa bwe yatubuulira muno mazima meriiri
naleeta nabbi wasadaka rasuluhu nabiyul kariim, nabbi ayogera amazima nti buli aliteeka mu busiraamu ekitaliimu yayogera mazima, n'olumbe luno teruli mu busiraamu yayogedde mazima. Yanfau sadiqiina swidiquhum, aba ayogera amazima amazima zigenda bagasa. Wanahnu naffe kennyini abasiraamu abatudde wano ku bya Allah n'omubaka ala dhalika, ku nsonga gye tukulembedde okwogera wanahnu ala dhalika min ashahidin, fe bajuliza abasookera ddala okuwa obujulizi nti bino bigenda tukubya. Walhamdulillahi rabbil alamin, twebaza Allah okutubuuliranga amazima omubaka. Nabi okyaddayo? Ezinakuwa gwe bajibuliru bawawula naga. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, olwaleero yayogera amazima gagenda kimukolera. Opposite side egamba ki nti naba abaafeera bannaabwe obudde bukoze eki bugayigaye nti kiki kakati kati nga naffe alumba seekawe seeka balikuffe eba balikubaseeka nkati tibalabika bankata bali baluyiseeko naye ffe kati katulabe tikigenda mumaaso. Ebintu biri bibiri, eitha kibooko oba kuyitawo oba kitegedde ye nga ye seeka akkiriza omubuuza. Idh tabarra alladhina tubicu min alladhina ttabacu, aye yo erisoma suratul bakara nga nkisoma buli lunaku, ye Qurani ate oyinza obutakisoma buli lunaku. If jukira ekiseera tabarra lwe bagenda okwesamula nga baganze nkwetamula nga nasi tojje wange togeza watulamu taalimu emyaka n'emyaka nga bakusomesa towulira tesimumangamba nga nje mbafumbire netugamba bwobufumbo ogje ne mukidala. Wambagayira nti geerera bobuli nange ndiku lwange nafusi nafusi. Akadde kali yauma yafiru lmaru min akhihi, gayira muganda wogene mudduka nagera mumaaso wasaibati ne basahaba obusahaba bwe wagendanga nawe mu kkubo. Ekiyama lwakuba mu bisomero bafudde naye singa byali byaffe singa sente ziweta bamulekwa ezo tusomeseza bamulekwa tebali mu kukyalo tebasoma mutigukira mu mikolo buli abukadde na bukadde ma agana anni mali ya sente zange za maulidi za fabusa halaka anni sultani ya nekifo kye bampa nti ndiwa ndi district kazi bandiitira buzibu noga khudhuhu jangu no mumuji mudiro fakulomu musibe bulungi thumma aljahima salu mutwali kan yauli kanziwa thumma fi silsila we mumutuse mumuteke murujegere mugende musitwe wa dharu hasabuna dhara mita nsanvu fasulukumu mumutungu oko na hukala yuminu billah basomesanga azimu na buzimu zimu. Ibintu bino byali byaffe kale aba amazima gagenda bagasa uvukitegedde anti siinza kukwata lwa mpaka muganda wange tusoma mu mukwano bw'oyagala okkirize bw'oyagala ogaane ate obudde bwonna oyinza okukkirizanga nange nafadda kubanga bubu kusigalamu obukerenda busigalamu naffe bwetwali kukiyama. Hadha yanfau sadiqina, kwabatayabya tetuliiwo tulabika bubi nnyo. Hadha yanfau sadiqina sidquhum, hadha yaumu luno olunaku buli ayogera amazima gagenda mumuyamba. Lahum jannatun, be balina ejjana. Tajiri ezikulukutira min tahtiha lanharu, wansi waziwa emiti nemigga. Khalidina fiha abada, bajja kubeeramu mpaka. Radiyallahu anhum, Allah yabasiima. Waradu anhu, nabo ne basiima, tebayinza butasiima byali bakolera. Tuli basiimu ku mbeera Allah gyatuwangaalizaamu, ate ne Allah atusiima mu mbeera gyetuwangaaliramu. Dhalika alfawzu alazimu, okwo nno kujja kuba kwesiima buwanguzi w'amaanyi. Lillahi muluku samawaati wal ard, ayogera ebyo byonna ebikulembedde yennyini nsi yennyini ggulu. Wama fiihinna, naffe abalimu ne bamalayika abali mu ggulu. Wahuwa ala kulli shayin kadir, ku buli kintu kyonna kiyinako eki kadir, buli kintu kyonna kiyinako ekiki okugera kikisingako obulungi. Kadar kugera, ala kulli shayin kadir,
emyaka jo kadir migere size yongere riziki yongere buli kintu kyo na kadir kyagerebwa tojja kusoma tuka kigero kye bakolaki nafi oli muwavu oli mumpi kadir buli muduka oli mumpi kadir mugaga muwavu kadir kuli shay kadir buli kintu kyo na kiriko ki program yakyo yagwedda kiwai kintu utuli mitu betu funa nitukwata bikwate ninga byita ko kunyonyola wala kuli shay kadir buli kintu kyo na muchi tutwachi funa tuzaida buli kintu kyo na kadir aji ninga musobozi waruwo cha cha kujabade cho subira anti aizo utakisobola ebya Allah yo Qur'an yo na yafe Qur'an nabadinge nda kusoma bilala nagudde bilala nene binagudde mu byamwe kakati na gamba fowo budde utucha bulina nadde njagala okukukatiriza wano olidde ko byetusomye katambulire mu layini eyo tyokusinzira ku byetusomye surati Maida era yemu yeeyo aye ey'ekikumi mu ttaano Allah atugumya agamba ki ogirabye tutambule atuyise ayise nze ne bannaafi buli alina shahada n'atalina atuyita naye agaana katusooke mbala abakkiriza ti ya ayuha alladhina amanu abaki sahabi omu yagamba oyo ali Ibn Mas'ud buli lwowuliranga nga Allah atukowodde oteekangayo ki mukama wuyo agenda okwogera eitha akulagira oba alina kyaggaana okikole ala basire nkya bakkubi ng'okimanyi bakkubira mazima wawulira oba bakusasulemu ekirungi walaga obuwulize ya ayuha alladhina amanu abanga abakkiriza ansiri nti wanji kama faina kyagena alaikum anfusakum buli omu yeberere buli muntu akoleki buli muntu yeberere si enzibu onulego walero nga tonaba kulowooza ku mulala soka weberere amakulu nti buli muntu yefeeko obubwe kuba buli muntu agenda kuziikibwa ki bubwe buli muntu agenda kuzuukira ki buli muntu agenda kubalibwa ki buli muntu agenda kuyingira ejjana kiki omuliro buki alaikum anfusakum buli omu yeberere la yadhurukum tajja kubakosa man dalla oyo gwe mulaba abuze idha htadaitum gwe bw'onooba oteredde gwe bw'oba oteredde bwe munaaba muteredde bali abaganye mu bakole ki gwe sooka weebereremu nga tonnatunuulira balala oba abalala bagaanye gwe baleke kakati ateseeka nyinza obutagenda mu lumbe lwa maama ng'ate baganda bange bonna baabya weebereremu tebagenda kukubalanga ba luganda bajja kukubalanga ggwe bali abaganye bagire ki tebajja kukukosa ng'oli ku minzaani wali bakubala ki bw'omu omanyi baluusi batutiisizatiisiza mu gurupu banno bonna bakafiiri olyoka olaga ennyo imaani eyo eyitiridde bonna bamuliro olumbe lwa nnyoko n'obulayo n'ekikumi kyo sijja kuba wadde olwataano naye mu kusondeeza mulekwa nja kuwa haafu pena gikubira eno okuweerera omwana wa muganda wange oli atakyasoma bangambye waliwo atasoma nti ye akamunja kkaweerera akalala njagalako anyambako nkaweereko haafu ate osazeewo okuweeza buli ttaamu ez'omukolo omulundi ogumu zikulemye nti zinnemye n'abaana tobaweererera ddala baleke munne kyava amugamba nti muleke omulalu aweerere omwana fe tuli balalu Allah yatuggyako kawawa wama sahibukum oyo ayogera si mulalu natuggyako kawawa abalalu tebogera ebyo
aqalu almajanin nimbamu nimubamu babalaru abasinga okutegeera kubana abalaru aljununu funun ainet anaga ndiko mulawa weza abana baba sasa wecho si eh kale bonna bawerere baloza bakusindikidde obuzito boza ategwa ofunye sente muzize mbamule kwaba mwe ya jamaa tubagambe tukole chichi muve munyimbe muve mu mauledi muve mu duwaza makumi ana esente zembadde mugendo okuonona oyo yenyini gwe mukolere duwali sabana mwe muli ejanaya mwe mukwate kubana boyo oyo gwe mwabize olumbe wano mwali ya milioni za kitange ne mudduka kiwayabya sheikh ntwali duwa mwacho meduwa ni mteka kono umusika basa ako umusika wate basa ako mwali nubu waduwa ya teka kwa ya jiduwa ni mteka kono umusika aa mboza muduwa zara mambani umusika mkumawani muzako ebyo byonna byakunnyonnyolwa liya alika man halaka an bayina bakukubire ku bwerufu wayahya man hayya an bayina wallahi tulina kubagamba mazima ezo sente zimununa muzigattegatte gundi fulani fulani muli obukaddebuna bumazaako omwana primary mu kyalo abaana bwe wabanga wammwe bonna bakulu abafa nga tebaleka abaana gendi wa neighbor gendo gwe konsani yebere kufefeta bamulekwa waliwo abafanga boda zibakubye bavubuka barumbe wano twafiridwa muganda wa fabasi nkoko yali 720 plus nitwa abadde mukuzike masaka Allahumma ghafir lahu warhamu musajja abadde mujahidu yayagala eddiini ye bikulli ma fi maana alkalima yeddiini yajyagala naye wallahi okumanya Allah yakola ebyafaayo tuba tuli mu kuziika omusajja si musiraamu neighbor we n'agamba nti nze siri musiraamu naye omwana oyo w'anaasomera eddiini ya kitaawe nga bwe mbadde mmulaba oyo nja muweerera wallahi si musiraamu muvubuka ayokya holding wali neighbor n'asomoza abasiraamu ku njagala gy'abadde ayagala eddiini ye omwana we yenna w'anaasomera eddiini sente zange mumpeeko omwana omu subhanallah ekyo okusoomooza olira okusoomooza abahaaji bali wali balinda dduwa ya 40 dduwa mpozi balinda lumbi ya akhi lkarim tufiiriddwa muganda waffe ono mumotoka gwe yasse Yusufu Nsimbe gwe buze waffe bonna bakulu Yusufu Nsimbe yali sebamuleku abasoma nze nali mu Umra ne bambikira ne bampereza ekifaananyi nga emmotoka emukubye mayita eri ku kkubo ni wakati mu ddalasa amanjogera omusajja gwe simanyi nalinnya gwe sirabanganako ugandi wagana etufiiriddwa muganda waffe abadde mu ddalasa okumanya abaana b'omulembe guno Allah abongere rizki n'okumanya omusiraamu yaŋŋamba omusajja oyo simumanyi naawe tomumanyi naye njagala ompe omwana wo omumuweerere era omwana ali ku tafiidhi wali asoma simumanyi kakati byetusomesa byebyo byennyini ebikola emirimu egyo tusomese mulye buli mmere mugende wataakuluna turaafa akilan lamma watuhibuna almaala hubban jamma neze musolozeza ezamabugo muzirya neze musolozeza kuduweza ekinaala tebafunako tuhibuna almaala hubban jamma baseeka sente muzikuŋŋanyiza mudduse nazo wali wali akuŋŋanyiza sente mukidaala kyabamulekwa mudduwaze mubeeramu naayita bamulekwa abaweeka omugabo gwabo billahi alaikum ebbanga liwamala wakirabako basheeka balyandye mu lujja nga ne bamulekamu ebali wallahi nga ne namwandu mwali bamuliddeko ebibye babyonoonye akyalinamu idda tewaliyo bayimbye ne marhaba zitabangawo fedda mulumbe tetwayimbanga marhaba naye marhaba mwaziyingiza olwokuba ziriko kiyamu okuyimirira abantu ne basonda kwomulembe guyimba mp nasulawo ekkumi naye wallahi billahi tallahi tekuli mugabo gwa mulekwa ali waka okumanya muli basajja babi sajja ne batula ku sente
nga batulaze bamulekwa mukuziika ne mudduba babatulaze nga baana bato ekinaala mukikunganyisa ne mudduka nakyo hawla wala quwwata illa billah mu surati tauba aya kumeka ya rabbi yagamba nti abantu abalina buyino balya sente z'abantu mu ngeri y'obufere inna minal ahbab ate kati tugenze mu tauba katumale okukirumbayo ndyoke mumale okwasiza ddala olukulu n'otulyoke tumalirize bikula tauba aya ya kumeka ya rabbi ya rabbi allah zakirini abasajja bano balidde sente z'abantu nokola abu dharri yakala ne muawiya ku aya eyo yennyini omunaga nti eyakkira ku bayahudi n'agamba ku bayahudi naffe ne muffe ogirabye mwana wange aya kumeka ekizibu kyennyina kya Qur'ani ene Qur'ani ayi allah bumpa nkwate Qur'ani ngentawanya era singa nali hafiz mwalifunye obuzibu aisa esat musatu ozo obwongo tebukuzi ya rabbi byenkwata bye bifuluma asatu munya asatu musatu wuliriza buya allah bwatuwemula agambye ati nti ya ayuha allazina amanu mbitabakkiriza ate bwe njagala okulabula njagala kulabula abakkiriza bagaibuli batuyita nga mwetegereza bayitamu abakkiriza abasaala ababulijjo abatalira mu ddiiro abatalira mu ddiiro bagenda kwogera kubalira mu ddiiro atutemyemu ebiko atuyise nga agenda tutemamu ebibinja ebi muyingire mulye abayingirira abalira mu ddiiro n'abalira ebweru eno aya yaffe naye nga ffenna tuli basiraamu mu muzikiti tuzalira wamu agenda tutwabuluza agaya ayo allazina amanu mwenna abazze wano mu kidaala inna harufu tawkidi nti gano agegabutikiddi akatalik ati lulimi lwatukyamyeko twogera olwa tv twogera olulala inna mazima ddala akatali kunfuufu kathiran bano bayitirivu bengenda okwogerako bangi min al ahbari abayina bwino abakugu mu bwino al hibru ye bwino hibru ye bwino abayina bwino waruhubani n'abayina imani arrahbu kwekutya wa iyaya faruhabun arruhubani be bantu nga bwino si mungi naye imaani ye nyingi okusinga bwino nga bwelaba abasabiri abasabiri balina imaani mpitirivu esinga bwino waabwe kati abavubuka bano abeebirevu balina erimu nyingi okusinga imaani kati agenda kuzanyiramu abo babiri ayita gwe omukkiriza gayira nti tolaba abasajja bano abalina bwino nga bali mu kidaala bakutte emikono giri wansi w'ekkundi ebiri nga banyeenyamu katono n'olowooza nti balabula gwe aleeta sente zisula wano fetuga ziteeke mulekwa wano bazagala wano allah taatumanyi ala yalamu man khalaka yaliremye atwanika kadi bwakubuulira faman saa bano boolaba abalina ekitambala ku kibegabega nga ne ku mutwe kuliko ekkanzu esukka obukongovule obalabye abo nabana abatalina bitambaala naye nga ekkanzu n'empale bisemberedde vivi bakulabula gwe ali wakati kati awo togwa mu bano togwa mu bani balabula gwe si bonna nayeaga majorite kathira mayi Qur'ani eno yali yaffe lwakuba nti hatima yonna bwe tugibondogulira muweereza omufuwa emuwadde hatima nnya zonna zaaki tolinamu kikyo zonna muwadde ezamufu kalinaye kamala okufa tukuwe
naye otuba kubanga yali ekola kuffe enabi atulabula nti gwe omusiraamu beera very careful omusiraamu wa bulijjo abafere abali mu busiraamu balina bwino nendabika eyokungulu etya Allah ayina enkyakya eyingiramu ekinusu ensi yagikyawa kyawadda beera very vigilant omusajja oyo oyo gwoba osinga okutya okusinga bano banno subhanallah omusajja omu bambi gyetwabadde Bugerere banyumiriza sitoori emu ku mukwano gwaffe yatukyazizza musajja yinginiya ate musajja musalafu mulungi kayinawo kati yawadde muno obukadde 10 bagende bazimba ekizimbe ky'omuntu agule matiriyo omuntu wotuukira muno okumuwa obukadde 10 oba okolaki nakati taddanga taddanga n'essimu teziriiko yagenze kuno na matiriyo la hawla wala quwwata kyakugamba wano wali ku kino kirevu kiri eri mpale ziri eri mukolagana bulungi yabuze n'essimu ye neebula naye galabat dhan siyattiddwa buttibwa wabula alabika alimu mu nsonda za yayingiddemu kaseera oli era abagagga bangi nnyo abeesize baseeka bangi nnyo ne bagaa nzitumbuulira seeka sikyayagala fenna ne batuzingiramu ate nga tebalina musango tumbuulira seeka tusaagala kuwuliza bigambo ebyo abamu subhanallah ne tufuuka ekyokulabirako ekibi omukyalo omu bamunyumiza akaayana ne bba nga bakaayanira ku mwana omukazi agamba omwana wange njagala asome eddiini omwami amugambye siyinza kuweerera mwana wange mu bintu bya bufere bityo naye ng'omusajja ono ekimuyisa ebyobufere akolaganye ne baseeka n'abazuula nga bafere kituufu baledda lwaki nti abantu obutaba baseeka tekitegeeza nti tebategeera batulaba olulaba shadidan ne batuuka kijja mu bwongo obwo okubeera nti seeka yavunaanibwa okutta seeka munne hatta akali tuhuma gyeki kisoboka okuvunaana omukulu w'eddiini nti tuddize ebintu byaffe by'otugyeeko abantu bano butaba baseeka tekitegeeza nti bategeera seeka yali kintu kirala yaterekanga ebiraamu yakolanga ki naye kakati bye batuvunaana nga baseeka empande emu ekola ki baseeka ddala mu butuufu bye batwogerako ekyaliyo omuntu ayinza okubbula omwana edda babbulanga mu baseeka abaki abaana amannya wakyaliyo omuzadde asobola okubbula mu seeka erinnya nti omwana wange ye sheikh Obedi Kamulegeya ku mulembe guno ye sheikh Nkata abo ababiri bendeese pimira ogwo akadada walaik era omukazi ajja kugandi saagala kumanyiira aba amannya gakubuze oba okutegedde naye mbuuza kati gwali wano singa ozzeeyo eka mwana wo nga bamukubya erinnya eryokugamu genjogedde togansakuwa mwana ngekisiraani kati abagoberezi batulaba omwana kyeyagamba nti tubamanyi naye tetubagamba kuba alhayau min al iman naye tuyita nammwe ensonyi zamubukkiriza tukwatibwa bukwatibwa nsonyi oyinza okikakasa nti jjo lyabalamu
gwe tubadde tuvuma ate kati gwe tugamba ndi jangu twegatte naye ate baseeka binnini khulas abatali mu luzungu mwe tulina baseeka bamanyi oluzungu n'abatamanyi luzungu naye baseeka khulas abasengejje nga n'oluzungu tetulumanyi tuli baseeka pywa geregere bawawu ate akugaye nti gwe watutte ebyaffe yika nti otwegatte nga twegatte wabikomezzaawo kyannabizza nti ate mujje twegatte ddala kyoba otuyitira kiba kituufu abantu bali babutaba abaseeka kitegeeza tebategeera eddiini yammwe yabaseeka kati oli kyavaaga nti nze sikyalina gyengwa kaninde allah bw'alimbuuza lwaki tewali eno tewali eno ndimunnyonnyola nti bansobera bayite mbabunnyonnyole nabulwawo gweŋŋamba nti wuuno mwe temulaba nti twe baseeka ffe tutabudde obusiraamu omusiraamu wa bulijjo talina buzibu nze nkubaganya gayira naani nyenaafe ono gwe toli wekibuli ate oli ate ono old kampala kati mulwaniraki mujje twegatte twegatte kwali ekyatwawula okitegedde kyali kyaweddewo ntikinaggwawo tujja kwega tujja kukimalira muli abantu betuzanyira ku bwongo bategeera olutegeerwa olubakwasa ensonyi okutugamba nti basajja mmwe temutwaleeko temulowooza nti tebategeera kiba tukyali ku kino neryejindi ligenze tetukyabanja lino nti ate mwogeddeko eddala neryesembabule baalimaze owaayo tubadde tukyakubanja kino nti nakino nkigaseko mujje twegatte twegatte tukijjeyo tugabane agambye wulira watwanika abalina bwino mubagenderere temutunuulira bwino bakozesa bwino kuba tamulina ne babakola ekintu kino kyagenda okwogera bangi abalina bwino ne bemulaba abatya ennyo allah ekituufu nti originally aya eno yali eri ku bannaddiini abatali basiraamu naye obulwadde ne bupaaluuka ne busanga abatalina